إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أبيتي وأبرونجي أبتوريزا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تشاهدين ماسو ني القصيدة الميمية أيو أيتتكروا تكروا مكد وفي أمك بنين بوفسلام الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله رحمة واسعة نغا قصيدينو يجيندررمو الإمام أقبانغا تنينيولا بوتيا أمونتو بواسبولا أقبيرانغا ونا نغا غاية المؤمنين يجيندرواتيو مكيرزا في هذه الدار منسينو kwe kubanga anonya butia bwana sika na Allah subhanahu wa ta'ala nga wonye chibola ba omukiza baba ita munseno ajiita mu ngalinganga bola ba musibe abera mwegendereza ngomba kabwagamba sallallahu alayhi wa sallam ki ad-dunya sijinu al-mu'min ensi komera ya mukiriza wa jannatu al-kafir atejja nayoyo atali mukiriza amakulu omukiriza olwokubali na golo jalubirira bwaba atambula mu nsi muno atambulira mwegendereza era ye wala amakubo gonna agagenda okubeera agamutuuse eryokuzikirira wa jannatul kafir jana y'abantu abatali bakkiriza batambulira mu nsi muno nga bwe baagala nga Allah bw'abogerako n'agamba nti yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum beeyagala ne balyanga ebisolo bwe birya naye ng'omuliro bwe buddo bwabwe omukkiriza ekigendererwa kye kikulu موسمونو إرضاء ربه وخالقه قسيم إسامبلي زوي روم تونزوي أتالي مكيري زيشغن الواتي موسمونو إرضاء نفسه وملذاته قسيم إسامو يوبوي نبي أبو أغازيوي رشو الإمام ابن القيم رحمة الله عليه ينيونيولا يلامبرولا آما كوبوغونا أغوكونا نغا okwesiima okusinga n'okuwona okusinga kwe kubanga Allah subhanahu wa ta'ala akuwonyezza n'obeera nga toli mu abo abagenda okuyingira omuliro nga baga nti faman zuhziha ani nnaar wa udkhila aljanna faqad faaz yennaari esaabizibwa omuliro n'ayingira ejjana oyo n'agenda kubeera nga yeesiimye nga teriyo okwesiima kwenkanankana na kwesiima okwo kibula mu hadithi eyo gye mba nnyonnyodde addunya sijinu lmumin wa jannatu lkafir omumanyi gwe bayita ibun hajar rahmatullahi alai ahmad ibun hajar rahmatullahi alaihi yasisinkana n'omusajja omuyahudi omusajja oyo omuyahudi n'agamba imam ibun hajar rahmatullahi alaihi tinabbi wammwe yali mulimba yagamba nti ensi komera lya mukkiriza jana ya mukafiri yatali mukkiriza imamu ibn alhajar rahmatullahi alayhi ibn hajar yali omukuba qadi kubalamuza emisiri kati omuyahudi amusiŋŋaana nga bamukululira ku kigaali byali bitambulirwako abantu ababitiibwa mu kiseera ekyo
Imam Ibn al-Hajar namugamba nti Nabi sallallahu alayhi wa sallam achi yari ategeza nze Allah subhanahu wa ta'ala byantegekedde okusinzira ku birungi byantegekedde wano mu nsi ninganga ali mu kkomera ate gwe okusinziira ku bibonerezo byakutegekedde wano mu nsi olinganga ali mu jjana ate gwe okusinziira ku bibonerezo Allah byakutegekedde eyo embeera gy'olaba esembayo okubeera nga yembi gy'olowoolezaamu oli mu jjana n'olwekyo bwe kibeera nga ebintu ebyo tebifaanana tekyetaagisa omuntu okutegeera makubo ki gaateekeddwa okukwata asobole okubeera ng'awona ebibonerezo eby'amaanyi ebisinziirwako okuba nga omuntu asinga okubeera obubi mu nsi muno ate mwattu ali mu jjana olw'obuyitirivu bw'ebibonerezo Allah subhanahu wa ta'ala byategekedde abajeemu tekibeera nga kyetaagisa okubeera nga okwesiima kunoonyezebwa nga tetunnaba kusisinkana lunaku olwo okwesiima okwannamaddala nga Allah subhanahu wataala bwagamba nti wa inna ddaara al akhira lahiya al hayawan law kanu yaalamuun ti ennyumba ey'enkomerero gyategekedde abakkiriza okwesiima bwe bulamu ddala obutuufu lahiya al hayaatu al haqiqiya al khaalida bwe bulamu obwannamaddala obw'olubeerera law kanu yaalamuun singa baali bamanyi tekyetaagisa omuntu okuba ng'ategeera amakubo agamutuusa eri ennyumba efaanana bw'etyo tekyetaagisa omuntu okubeera nga ategeera butya bw'awona ebibonerezo eby'ennyumba esinga okubeera enzibu tekyetaagisa okuba nga omuntu yeeteekerateekera yawmun aziimu olunaku oluzito olugenda okusalawo okusembayo abakkiriza bafune okwesiima okw'olubeerera abatali bakkiriza babonerezebwe okubonerezebwa okw'olubeerera okutaliko kkomo okutaliko kiseera nti kati bagenda kugiba mibonerezo ekyo al imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kiyava atontomera amakubo ag'okuwona n'atuyitiramu butya embeera bw'enaabeera ku lunaku olwo n'emitendera abantu gye bagenda ebitonde gye bigenda okubeera nga biyitamu mu lunaku olwo okusinziira ku ntambula gye baatambulamu nga bali mu nsi muno olwaliro tulina kasaid eziwerako nga ziri ku mulamwa gwe gumu nga bwe twazze tunnyonnyola okuva emabega nga ziraga butya abantu bwe bagenda okubeera nga baweebwa ebitabo byabwe n'ebigenda okubeerawo ng'abantu baweereddwa ebitabo byabwe okusinziira ku mitendera ku mpeebwa gye bagenda okuweebwamu ebitabo byabwe egenda okubaamu obubonero obulaga ab'okwesiima n'ab'okufaafaaganirwa kyeyava agamba rahimahullah fayalaita shiiri eyo nno njogera ya kukwata ku mutwe njogera yakkungiriza nga sheekhe Mazinga bwe yabagambye nga Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi agamba ng'omuntu bw'anaakwata tunakungiriza nti kigenda kubeera kitya ng'ensonga eno efaanana bw'eti njogera ya kiwarabu naye bwaga nti fayalaita shiiri laitani alimtu laitani shairtu singa ntegeddeko singa mbaddewo ne nkirabako ekyo ekigenda okubeerawo ku lunaku olwo singa mbaddewo ne nkirabako ekyo ekifaanana bwe kityo ekirituukawo ku lunaku olwo okwewuunya wano kwali kwetaagisa oba tamanni wange njogera ya tamanni atamanna neegomba singa mbaddewo neegomba singa ntegeddeko neegomba singa ndabyeko ku mbeera eyo eribaawo
bw'olibeera nga ebitabo bigabibwa buli omu n'afuna ekitabo kye n'asiŋŋaana bye yakola mu kitabo kye nga la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaaha, nga tekireseeyo katono kakabeere akanene okujjako nga kasiŋŋaanibwa nga mwekali mu kitabo ekyo. Enjogera al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ye yakozesa faya layta shi'ri kaifa haaluka, embeera yo egenda kubeera etya, olitunula otya, olitunula otya, indama tatayara kutubu al-alamina watuksama, ebitabo by'ebitonde bwe birigabanyizibwa. Wano tatayara kitegeeza Allah subhanahu wataala agenda kulagira ebitabo, buli kitabo kigende erinnyini kyo nga bifuumuuka bufuumuusi, buli kimu ne kigende ewannyini kyo nga bimaze okubeera nga byanjuluzibwa bireeteddwa. Omuntu bw'afa ekitabo kye kisibwako, bw'alizuukira ebitabo ebigenda kubeera nga bisimululwa byanjuluzibwa, buli kimu kiragirwe okugenda kisisinkana nnyini kyo nga kigenda ne kimusisinkana nga tekigenze wa mulala atali nnyini kyo, ye tatayur eyogerwako kasiida eno nga bweyogerwako mu alkitaabu wassunna. Era nga tukkiriza Allah subhanahu wataala agenda kubeera nga abaddu abawa ebitabo byabwe mu bwenkanya, nga buli kitabo kigenda kugenda erinnyini kyo nga Allah subhanahu wataala bwe yateekateeka, era nga bw'alina obuyinza ku buli kintu kyonna, buli muntu ekitabo kye kigenda kujja gy'ali nga kimumanyi nti ono nze ndi w'ono, ne kino ne kigenda ew'oli, ekindi ne kigenda ew'oli, okusinziira ku nteekateeka ya Allah subhanahu wataala. Teweerabira nti tukkiriza tukkiriza byonna ebinaabeerawo oluvannyuma lw'okufa, era tukkiriza buli kyonna ekigenda okubaawo ku lunaku lw'enkomerero ekyo Allah kyakitegeeza omubaka wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ebitabo bino bibeera bigenda eri abantu baabyo, buli omu agenda kubeera mu kutya na kweraliikirira, bw'alibeera tannaba kusoma bikirimu kumanya awonye oba tawonye. Katyaga nti kaifa haaluka indama tatayara kutubu alalamina watuksam, ebitabo by'ebitonde bwe biribeera nga biweereddwa bannyini byo mu mbeera Allah gy'alibaweeramu, watuksam ne bigabanyizibwa, aba ddyo ne babeera nga bafunira ku ddyo n'abakkono ne babeera nga bafunira ku kkono. Kyabaga ti atakhudhu bilyumna kitabak am takun biukhra waraa dhahrika minka tusallamu, oba ogenda kubeera nga ekitabo kyo okifunira mu mukono ogwa kkono nga bakiyisa mabega wa mugongo gwo. Yebaita esooka abaferowoozaamu embeera egenda kubeera etya, nga ebitabo babireese nga naawe kennyini omanyi bye wakkola ebisiŋŋaanibwa mu bitabo ebyo, ogenda kubeera otya nga olindirira okusoma ekitabo kyo n'ebyo ebikirimu by'omanyi obulungi. Abaffe olibeera otya, biki ebiribaawo? Ekyo nno kyetaagisa buli kiseera omuntu okwebuuza ti embeera egenda kubeera etya nga nsisinkanya Allah subhanahu wataala, ng'ekyo kitandikira ku kufa. Olaba olwaleero ng'abantu bagenda nga babakuyisaako, emmotoka zikuyisaako abatwalibwa abali mu makeesi abakakasibwa nti bamaze okuzikirira, baganda b'obasaalira n'obaziika, n'ogenda enkoowe, n'ogenda mu bifo ebizikirwamu abantu, naye weebuuze tekigenda kubeera kitya nga olunaku olukedde lwange nga nze nsirise nga nze gwe basirya akaba, ngenda kubeera ntya mu safaali eyo empanvu
elimu bino byonna al imam ibn al qayyim rahmatullahi alayhi byazalambulula okulambulula okugazi okutiisa okulaga nti omuntu yandibadde yeteekateeka okweteekateeka okwenjawulo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yagamba nti abantu abasinga bagenda okuziika bannaabwe tebalowooza ku ekyo ekituuse ku bannaabwe, obawulira nga banyumya nga balimu n'okuseka okw'enjawulo, so nga agenza okuziika yandibadde yeekuba mu kifuba n'agamba nti olwaleero lwa Abdurrahman bigenda kubeera bitya bwe bulikya nga lwange, ngenda kutandika nti olugendo luno lulibeera lutya ngombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajja kuntaanemu nga z'okuziika. Lakati mithili haatha waiddu, olw'ekifaanana ng'ekyo mweteeketeeke mukyeteekereteekere nga wa inna khayra zaadi taqwa, nga nentandi esinga okubeera ennungi kutya Allah subhanahu wataala, nga n'okutya Allah subhanahu wataala hiya feiru ttaaati, kola Allah subhanahu wataala byeragira, wataruku lmahduraat, n'okuleka Allah subhanahu wataala byeyaziiza. Imam ibn Qayyim kyava atontomalagamba nti ogenda kubeera mu mbeera ki ng'ebitabo bimaze okubeera nga bigenda eri bannyini byo era nga bigabanyiziddwa okusinziira ku mbeera y'abantu nga bwe baakola ng'ebitonde bifunye ebitabo byabyo. Ogenda kukifunira ng'okikwatira mu mukono gwa ddyo oba gwa kkono emabega w'omugongo gwo, kyabaga nti wataqra'u fiihi kulla shay'in amiltahu, ogenda kusoma mu kitabo kyekyo buli kintu kyonna kye wakola. Fayushriqu minka alwajhu aw yadhlimu, ekyenyi kyo nekyakaayakana n'ofuna essanyu okusinziira ku ebyo by'olisanga mu kitabo kyo, aw yadhlimu, oba ekyenyi kyo ne kibeera nga kiddugala kikwata enzikiza n'obeera ng'otya ekigendererwa okusinziira ku by'osanze mu kitabo kyo n'okakasa nti ozikiridde, olwo asiŋŋaanyemu ebirungi n'agamba nti taqulu kitaabi faqra'uhu fa innahu yubashiru bilfawzi alazimi wa yu'lim, ekitabo kyange mukisome abange mujje mulabe ekitabo kyange, fa innahu yubashiru bilkhayri bilfawzi alazimi, kiri kisanyusa kiraga essanyu erya waggulu era kimanyisa nnyini kyo tyagenda kuwona. Njagala okuba ekifaananyi eky'abaana abaakoze ebibuuzo bya senior 6 nga buli omu alindirira okufuna makisi ze yafunye, pointisi ze yafunye, ne bazireeta nga tebanna bazigabanya, ne batuula awo nga buli omu alindirira okubeera nga bazimuwa. Oluvannyuma buli omu n'afuna pointi ze yafunye, abalala ne babeera nga ebyenyi byabwe bijjula essanyu, abalala ne babeera nga bajjula ennaku bakulukusa amaziga. Subhanallah, eyo nno nga mbeera ya nsi nga n'ebintu byabwe bigenda kukoma, ebyamakisi ze tukaayanira ez'ensi n'obunkenke bwe tubeerako nga tusoma nga buli omu alubirira okubeera ng'ayita naye nga ayita ebigezo eby'ensi ebigenda okukomekkereza n'embeera y'ensi. Naye kuba ekifaananyi nga omuntu alindirira ekitabo nga ebikirimu bigenda kusinziirako okubeera ng'afuna obulamu obujjuvu obw'essanyu ery'olubeerera oba okubonerezebwa olubonereza olw'olubeerera nga bwe kigenda okubeera ku bannanfuusi n'abakafiri. Kuba ekifaananyi ab'ekitiibwa safarun baidun, olugendo luwanvu lwetaagisa entanda ey'amaanyi n'okweteekateeka okw'amaanyi n'okumanya obutono bwa kino kye tuliko olwaleero n'okumanya adduniya masraatu al akhira, ensi y'ennimiro y'enkomerero nga bw'olimye olwaleero bw'ogenda okukungula olunaku lw'enkya, nga bwe kibeera mu kusoma, nga bwe kibeera mu mbeera y'ensi bwe kigenda okubeera ku lunaku olwo. Fa in takuni al ukhra fa innaka qa'ilun, bwe kiribeera ng'ekitabo kye akifuniddemu mukono omulala ogwa kkono
agenda gamba ala laitani lam utihi fahuwa maghramun, nga ndabye singa siweredwa kitabu kino, singa tebakimpadde, singa sikifunye, singa byakoma wali ne sizokira, kubanga ebiri mu nsi muttaka adina byebitono ebiri mu ntaana ebibarzakhi okusinga ku byagenda okulaba yomul qiyama, ebikakasa nti byagenda okusinkana ebisinga okubeera ebinene. Olwagenda gamba nti laitani lam utihi fahuwa makramun, kubanga makramun khasaratun wa gharama, khasaratun wa gharama, kufaafaaganirwa, temulimu bulungi bonna mukuweebwa kwange ekitabo kyange, nga ndabye nnyo. Oluvannyuma nga buli omu amaze okubeera nga aweebwa ekitabo kye, obanga ekitabo kye kigenze gyali, nga bwe nabannyonnyodde nti tatayurul kutub eyogerwako kwe kubanga ekitabo ky'omuntu kigenda gyali, nga buli omu ebitabo okubeera amaze okwanjuluzibwa, buli kitabo kigenda eri nnyini kyo, era nga nnyini kyo asiŋŋaana emirimu gye gyennyini gye yakola nga giri mu kitabo ekyo kyennyini ky'agenda okubeera nga asisinkana ku lunaku olwo. Ekitaamuvaako Allah kiyamussaako n'akuŋŋaanyirizaamu buli kantu konna ke yakola, nga Allah baga nti wa kullu insaanin alzannaahu taa'irahu fi unqi, buli muntu twamussaako ekitabo kye ekitamwawukanako fi unqi, nga tekimuvaako, malayika emuwandiikako buli wonna waali buli kyonna kyakola. Nga Allah gati wa inna, nga Allah subhanahu wa ta'ala bagamba nti wa inna aye gamba nti, nga Allah watu gamba nti mulina alhafidhun wa inna alaykum lahafidhin, mulina abawandiisi, mulina abakuumi abatambula abali awamu nammwe, kiraman katibin, abebitiibwa abawandiisi, ya'lamuna ma tafa'alun, abamanyi bye mukola, abawandiika bye mukola, nga tebalina kibasukka, buli kimu kyonna bakiwandiika okusinziira ku nkola gy'oba okikozeemu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala nti wa kullu insaanin, buli muntu yenna, alzamnaahu ta'irahu fi unqi, twamussaako ekitabo kye, tekimukakasaako, tekimuvaako, kiri wamu naye. Wa nukhriju lahu yawma alqiyama, tugenda kubeera nga tukimuggirayo ku lunaku lw'enkomerero, kitaaban yalqaahu manshura, tugenda kumuggirayo ekitabo kye kyagenda okusinkana, manshuran nga kyanjuliziddwa, nga kirimu buli kintu kyonna kye yakola. Suratul Isra aya 13-14, iqra kitabak, agenda kama tuwange soma ekitabo kye, soma ekitabo kyo, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kikumala okubanga gwe kennyini weebala olwaleero, kikumala okubeera nga gwe kennyini weebala olwaleero, kikumala, kikumala gwe kennyini okubeera nga weebala olwaleero. Allah tegende wa kullu insaanin alzamnaahu ta'irahu fi unqi, ay kullu insaanin yaj'alu Allahu ma 'amilahu min khairin aw sharrin mulaziman lahu, omuntu byakoze ebyowe ebirungi bibeera wamu naye mu kitabo kye, fala yuhasabu bi'amal ghayrihi, tagenda kubeera nga abalibwa nga avunaanwa omulimu ogw'omulala, wala yuhasabu ghayruhu wala yuhasabu ghayruhu bi'amalihi, n'omulala tagenda kubeera nga ate abalibwa nga abalibwa Allah amufunaana eky'omulala. ويخرج الله له يوم القيامة كتابا متواجدا كجلي كنا كنا كمن الكتاب قد سجلت فيه أعماله يراه مفتوحا نما واني كم يمرم جي أشلا بينك شان يرزق دوا أو واتجيره بتشاب يعيتا موسي قال الله بعمتي وأما من أوتي كتابه وراء ظهري ومتواجدوا بكتابه شيء عند شيء تموه وكو ما بيجا وامبونغو كنو بوغو كنو فسوف يدعو ثبورا، أجينا كويتوكفا ويصلى سعيرا
agenda kusogebwa omuliro ogwokye nnyo. Innahu kana fi ahlihi masrura, yalinga mbantu benga ali musanyu nga takirowooza nti agenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Bala inna rabbahu kana bihi basira, nedda mukama we yali amulaba. Shekhe waffe Quraish Mazinga hafidhahullah yatunyonyodde emitendera yempeewa y'ekitabo okusinziira eri baulama, naleeta qawli ya Ibn Hazm ne okulaba kwa Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi n'abamanyi abalaba jumuhuru, kwesigenda kubeera nga nziramu. Naye yenna ayagala okwongera okwetegereza kuweebwa kw'ebitabo abantu kwe bagenda okuweebwa, agende mu suratu Alhaqa atunuulire aya kuva ku y'ekkumi n'omunaana paka okutuukira ddala ku aya ey'amakumi asatu mu ttaano. Ojja kusisinkana nga Allah subhanahu wa ta'ala yalambulula yannyonnyola embeera egenda okubaawo ng'abantu bamaze okuweebwa ebitabo byabwe, nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti yawma idhin turadhun la yakhfa minkum khafiya, nakula mugenda okuleetebwa teri kigenda kwekweka kyonna mu ebyo bye mwakola. Minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyamini, gwe mutendera ogusooka yenna agenda okuweebwa ekitabo kye n'omukono gwa ddyo. Fayaqulu haahum uqra'u kitaabiya, abange mujje musome ekitabo kyange, muleebire mu kitabo kyange. Inni dhanantu anni mulaqin hisaabiya, nali nkakasa nti ngenda kubalibwa. Y'ensonga lwaki neeteekerateekera okubalibwa, nali nkakasa okubalibwa kubanga okkakasa okubalibwa kitwala omuntu, okkakasa okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala kitwala omuntu okubeera ng'ateekerateekera olunaku lwagenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Inni dhanantu anni mulaqin hisaabiya fahuwa fi ishati raadiya, yagenda kubeera mulamu bweyagaza era obulungi. Fi jannatin aaliya, mujjane ya waggulu. Kutuufu hadaaniya, nga buli kyayagala kiri kumpi, kyayagala okulya mu bibala. Kulu mulye, washrabu munywe. Hani'an bima aslaftum fi layami alkhaliya, bima aslaftum, kigamba aslaftum olw'okutegana kwammwe olw'ekkola kwammwe nnyo. Fi layami alkhaliya, mu nnaku ezaayita. Subhanallah, subhanallah. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, nayali wewe kitabo kye mukono gwa kkono nga kiyisa mabega wa mugongo gwe. Fayaqulu ya laitani, agenda gandi nga zinsanze. Lam uta kitabiya, singa tebakimpadde ekitabo kyange. Walam adiri ma hisabiya, singa sitegedde bikirimu. Ya laitaha kanat alqadhiya, singa byakoma wali, singa nasigaddeyo mu ntaana nesibalibwa. Maghna anni maliya, obugagga bwange tebungasizza nako. Halaka anni sultaniya, obufuzi bwange bumpeddeko, siina kyenfunye mu kutegana kwange n'ebitiibwa byange. Nga ndabye nga nzikiridde ebyo ebigambo Alimamu Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi byettontomera ebigenda okubeerawo nga buli omu amaze okuweebwa ekitabo kye okusinziira ku mpeebwa yagendo kiweebwamu ku lunaku olwo. Abeebitiibwa batuuliriza abalungi, okusalawo kukwo olwaleero okw'okubanga weeteekateeka neeteekateeka esinga okubeera ennungi nga bwe kiri nti teri yasobola kutuuka ku mbeera yonna gy'ayagala okuggyako nga yeeteeseteese mu neeteekateeka ennungi. Oba oyagala okuyingira ejjana, kino ky'ekiseera ky'okuteekerateekera ejjanaayo nga ogiteekerateekera n'okulongoosa embeeraayo. Bw'otandikira ku nzikirizayo, otandikira ku tawhid, togenda kufuna kwesiima okutuusa ng'olongooseza enzikirizayo. Olwekyo man ahabba liqaa Allah, yenna asuubira ayagala okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ng'amusiimye, akola ebyo ebinaamuyamba okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ng'amusiimye. Ahabba Allahu liqaahu, ne Allah yagala okumusinkana. Waman kariha likaa Allah, ayinanca okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ng'amusiimye. Kariha Allahu liqaahu, ne Allah tamwa okumusinkana.
okwagala okusinkana Allah nga kusiimye, kulabikira mu nneeteekateeka yo, kulabikira mu bikolwa byo, okwagala okuwona kulabikira mu nkola yo, okwagala okwesima kulabikira mu nkola yo, okwagala okuzikirira gwe kennyini, okusalawo okusinziira mu nneeyisa yo. Olwaleero okusalawo kuko enkya kusasulwa teriiyo, kola nga bwe tuzze tulaba. Wabarakallahu fikum, tujja genda maaso nsazeewo tugatte kasaidu ezo nga bwe muzirabye kubanga ziri ku mulamwa gwe gumu. Oluvannyuma tujja genda maaso n'okutunuulira kasaidu endala inshaallahu taala. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi.